Yesu ketugenda masa tena tebu mala studios tandika butandisi Raphael Busuulwa film ekyali kuntandika tandika butandisi genda maso mpola mpola sagala bakunyumiriza natera Nal Williams tolekedde episode 3 Nicholas Oketa ekyali kunyanja tandika butandisi nga bulijjo anti mulungi Angela nga ne kuscreen kwali Ruthi namuwonge tugenda mulabako film bagita Gululuma yawandikibwa Nal Williams ekyatandika butandisi Gululuma gitandika egenda maaso kakati ku mulundi guno nga tandika embeera eriwo jukira twakoma okulaba ng'omuwala ono yali agala akwate muganda wa muzewaani ewa mukulu waabwe kati ono yajja balambulako amanye embeera kimwe bali yasanga misango wetwogerera Kalobo baagala mutwala bamugobewo wano kati ono ambuuza Kalobo akulema atya n'agamba nti alina emize gy'akola mingi nnyo gyesobola kulabika n'engumiikiriza abeera awakula entalo owulidde ate bwe kutuuka mu kulya abanga ali ku kalulu abanga gwe bagoba ebintu by'okulya ayagala nnyo naye emirimu tayagala talongoosa lujja taliyoza sowaani taliwulira ky'omugamba ono yagamba nti mpulira nnemereddwa yamugamba sigenda kumutwala ekyo kimanye yamugamba ogenda mutwala kubanga empisa bwe zibanga gwanaazimusamu nga gwe gwanaawulira ky'oba okola kati baba bakyamwogerako n'akomawo oli otalolwabaje oluggulo olugibwe bati afulumirawo adde emmere eyidde nenaawe gonoyombayomba nnyo gwe buli kaseera obeera ndaba nnyo lwaki oba ondaba lwaki oyogera ne muganda wo bwotyo lwaki tomuwa kitiibwa ono mukulu oweerabidde seba owulira okuze muli wenna owaganyala kuba ogeza obuwawaatiro kati oba otusobola tukube kale n'agamba sooka ombuuze gye yatwala essimu yange sooka onindeko kati essimu yo ate kati ono Kalobo yagikwata yatwala essimu yange ayina abakazi be yagiwa era bajja wano nga sebo bayagala kunkuba bukubi bayomba n'agamba ne mubuuza essimu yange wagisaawa olwaliro tanzirangamu essimu lwaki yagiwa abakazi be essimu ya Bekiya ezo namugamba essimu yagwa bannange essimu weeba egudde amasimu gagwa bulijjo kati nze gwesoso gwako bukyanganisa amasimu gatandika gwa nze nsoso sula essimu naye kati tugenda kukuba bukubi kirabika wooli awo obwongo oyina butini amagezi amasiru ge mangi baba owuliriza kati naye naawe owuliriza nnyo ebyono byagamba kati oba mwaneekobaanidde dda kuba mwatugize eddobo edda muli wano mwogera ku nze nga siriwo kirabika mwakiteesezaako dda mu nkube wenkomerawo kati nzize neera kyemwogera abantu basuula amasimu kati essimu bwe bayangwako bannange ekintu kyo kiba kigudde omuntu omanya nti muno kimuguddeko olaba omuntu wapalapalanya wagira nnyo n'ensobi ze aleeta ebigambo we bitajja n'akulaga nti bituufu kuva kumata mpaka lwagulo tubeera mukuyo huyo Beka abeera mukumpalabanya kati ng'amugamba nti oyo talina wantu wonna wanjagalirako buli kaseera aba mpalabanya taagala kulabika ninfuna emirembe era mukunvuma bingi lwaki abeera nvumaavuma buli kaseera kweganze sina mirembe gye nfuna mu nsi muno kubanga nina abaganda bange abayombi abavuma ennyo abawalabula abamanyi n'okuba kati era mwagala kunkuba kulw'okuba mulaba mwe muli bakanyama kati nno mbu bamusibidde n'ebweru ogambye wasuze bweru bamuyombeseza muno n'amusuza ebweru kati ng'amugamba mbu naye yabadde yenyiyiddwa Katonda wattu ebannange tetuganye omuntu temukwatagana naye tosobola kumusuza bweru toyinza kusibya muganda wo bweru bannange namugamba sooka okirowoozeeko kubanga tetuganye yakunyiziza essimu n'agitwala naye ate obulamu kinene okusinga essimu ebibi bisiŋŋana owulidde ono yabuzizaawo essimu yo naye tosobola musibira bweru kuba musaayi gwo
essimu tusobola ofuna endala naye ono baba bamutemulidde ku kabalaza awo tosobola kumuzaawo mbuno ntwale nze ekyo sikirina buzibu kati oba ayagala ontwale nze sirina tabbu ntwala nange naaba muwonye nkutwalewa jukira ono naye yawasiza ayinayo emaali ewaka taagala bavubuka bemakula ate wuuyo muganda we wuuyo asajja kudde ate kaloba ayagala ebyokulingiza era bwe bamutwalira ewaka bagenda kulingiza mulamu waako webukoowi kati yagamba tunoonye engeri yetuyinza okuba nga tutereeza embeera eno ffenna tuli ba Luganda tuve mu bintu by'okuneneŋŋana tube nga tutereeza lwaki mugenda maaso n'okuleka ne muyombagana obwenkanidde awo banayite muddamu kuyomba kati ono yagamba kale kati tusubire nti embeera eno etereera kati we tukwate kubo ne tuveeyo musajja mukulu bw'aveeyo yatuukira ludda ng'amugamba boosi onaze kulaba boosi we tuula ayina fayiro gyakutte boosi mukyala kati ng'amugamba waliwo abankubira amasimu obutakya ekyo kiva kuki baani abakubira abajeje ng'amugamba ndi waliwo ensonga lwaki tetunaba kulayika ntukwasaganya ebintu byabwe naye nga bwe twogerera ebintu byabwe era tubiriko era tubirowoozaako kuba ntitubikolako bulungi nnyo n'agamba nti emirimu mugikola mpola ate saagala bugayaavu mirimu buli lwoteeka obugayaavu mu mirimu obeera ofiirwa bakilayanti obaluuzinga n'agamba saagala mugende maaso nakuzanyisa mbeera efaananako bwetyo n'agamba emirimu gy'ensimbi gino gy'okwasaganya bw'onoogireeta mu muzannyo ebintu binaatambula bulungi kati yamugamba munange ebintu kyo mbadde nwana nange mbadde situdde n'amugamba ekyo ensonga gye mbagamba eyo noobe ng'okutula mu budde kati zizo sabbiiti 2 bano tonnabamaliriza saagala ogende maaso nakola nsobi kakati ng'ovuddeko ku ebyo kati ng'ogyeko ebyemirimu balabika ba mukwano era amawulire ono yagafunye nti mukazi we ono yazze ewaka n'amugamba musanyufu era nange ndi musanyufu ali waka n'amugamba naawe nkwebaza kubanga okubeerawo kw'omukwano gwaffe naawe olina byofubye kati ng'amugamba oba otuuse waka muŋŋambire nti ngenda kujja mulabe yamugamba mbu agenda kujja amukole ki amulabe ekirala ng'amugamba twala omulimu guno ng'ensonga ensonga zino zikoleko mu budde n'amugamba saagala baddemu kuntawaanya abajejje kale neyanziza bamukwano mukama we amwagaliza ate ng'alabika ne muganda we bamanyiganye kakati we tukwate kuba okudda eno n'amugamba munange nabadde manyi kifulumya omutwe katonda watu yabadde amanyi kalowoozi bagenda mumutwala muganda we yazze ate bwe yazze kasirivu yamuleseka n'amugamba bulijjo mbadde manyi we banakitwala omanyi kiringiririza nnyo ayina boyfriend we uno kimanyi naawe yompulira n'amugamba mutuufu nkoyo okujja okubanga bikaseera neetawula bwetawuzi kati kati kumbe gwe bali mu kwogerako yuno waali n'amugamba naye tumukyawa nnyo bwotyo kubanga oli mukoddomi wawe kwe nedda yabadde ayagala bamugobe kumbe gwe baagala okugoba awulira oyagala kungoba oleete omuwala ono musombi asomba kati yabadde ayagala kusomba lulenzi kalimbu n'amulaga ku byamaguzi emaali ekyajjudde ono n'agikebera amayo abayaye batoolatoolako mweri emaali ekyaliwo tebannatoolatoolako
Wazibye tebigwa. Ate otandise ebintu byo. Achima inalesini mmere ku kyoto. Ndabira genda gisala kati bwesiri. Ekiri wano. Kanga mmere yange tesiri. Next year. Really? Next year. Yeah. Baby take care. Okay. Kati ng'amusiibula ng'amugamba weerabirire nkwagala nnyo. Bye. Okay. Bye. Alaana. Kale. Kati kaloboozi n'ava ogyebale. Ogambye akyuka okole ki? Buli kimu mbadde nkiwulira. Kati olabye ki kyolabye kati wano nkoze ki? Bino byemuli ebyakyuka. Ekitegeeza ebyakyukakyuka. Ngenda kubuulirako baaba. Baaba ngenda mugamba bino byemuliko byonna abimanyi omukyusa omutu. Nene ina mukoto sobe manya gwe mukwano gwange. Kati ogambe toyina kyokoze. Nze ngenda mugamba obadde omugamba akyuke. Zibuka ngende. Byonna ngenda byogera. Kalina olugambo ke kalingiriza abali mu nsiko. Kalingiriza buli ekyagala okulabwa. Kati Niko ogamba. Nene kati lwaki ogamba Niko? Baaba waabwe Niko. Nze agenda omwegambira. Nze lwaki tugira tompa obudde oli nze nnyo mugandi kati essaawa etuuse. Kanti mugambe nti waliwo enteekateeka eziri emabega eno era nga waliwo okukyusa omuntu nga bw'omutunuulira ate nga tamanyi kyokka we weefula mbu oli mukwano gwe. Kumbe wajja ewaffe kubba abannyinaffe. Tomugamba olina ku ssente. Kubanga omuntu aziyiza olugambo abeeramu ne ku ssente. Kati oba toyina ssente olugambo lugenda okulukuta. Olugambo sina ssente. Munnange nsaasira. Musajja wattu. Oba toyina kasente olugambo kandutwale. Genda gy'olaga. Nze naye kantwala olugambo lwange. Ngenda mugamba twafunye omuntu wano mukwano gwayina engeri gye beegwa mu bufuba. Byonna kale kankuwa omutwalo nti wa mutwalo teguziiza lugambo. Olugambo luba lukulukutanga mukoka ludduka. Katulabe oŋŋamba oyina mwana kampayo kale kankuwa omutwalo nzirizeyo akatwalo nsigalemuko mwana ng'omusajja nneme kutambula ng'empale ziwewuka. Ate kati naye kati n'obwo bwennyini bwejjo bwe butono naga empale 5. Kati kulaga ntambule buwo. Tambula ndiwulyo. Efirimu egenda maaso njagala weetegereze. Nina muzoka. Musajja atunga alaajana. Ng'alaajana. Leka tulabe kyuke no tulabe. Efirimu egenda maaso njagala weetegereze. Buli mwavu nse onamba oyina mutino ssente. Ani yaga nti omwavu akwana. Zino ssente kalisawo kamuyira amanda. ninaako obuzibu naye. Zino ssente tezikwana. Tuuka bulungi. Kati yamugaa kale nkusonyiye. Kati omala obudde bungi ne muganda wange kyokka ne ssente toyinaamu. Omala obudde bungi owoza okwana. Tolinaamu kasente mu nsawo. Kati omuyaya asudde 2. Awo banga azisudde 2. Weetegereze. Kakati munange nga tudde waka Tasha ng'aleeta kajuisi Tasha. Amata kyalo tekibeereka nakyo. Kakati no ssebo ono yasazeewo ekyalo akidduka gye wanaafumbirwe. Kati obulamu obusanzo ng'amugamba yo obulamu bugenda butya wano. bulamu bwose bubi Ng'amugamba obulamu tebubangako bubi n'akatono. nga sinnaba ku mulamwa nsonga zaffe ziri. Yamugamba n'ebino byonna nga bigenda maaso mbadde njagala okujjukiza ensonga eri. Waliwo ensonga ebaluma. Nsaba osooka okakkane. Yamugamba sooka ebyo bireke. Bulungi ennyumba mpya. Yamugamba wafunye obulamu oli mu maka. Ensonga ezo sooka oze. Waliwo ensonga Tasha alabika ezimutawaanya. N'amugamba ne buli kimu kigenda kuba kikolebwako mu budde tutya.
Okukkakkana nsobola naye. Yamugamba ekyokukkakkana kiraba. Kale kankuwulira amazima. Ekituufu ekiriwo. Obufumbo sibyendiko. Ebyobufumbo. Newokomyewo bwewokomye. Wano ninge. Malize ensonga zaffe tukikole mangu. Nzire ku byange ebirala. Kakati nno obufumbo alabika ajja kunoonya paakingi. Era ali wano alinga eyeggamye enkuba. Alina ensonga ze zaagala okumaliriza. Nkimanyi nekyanjagala nange. Yamugamba naye muvubuka ono ng'akwagala nnyo. Nze njagala nnyo ssente. Yamugamba naye nga bw'okimanyi naawe akasente ze kesinga oyagala. mu kibuga buli kimu kigenda kukyuka. Yamugamba tofaayo. Ennyambala egenda kukyuka. Ebintu bigenda kutereerera ddala. Tugenda kulaba wano nga ogenda kubeera wano wenna ng'omyamyansa. Yamugamba lwaki omusajja ono tusooka n'obeera naye kubanga nze ndaba akwagala. Owulidde? Ndaba omusajja akwagala. Ogenda kukyuka. Buli kimu kigenda kuba kitereerera ddala. Kono ni kale. Njagala weetegereze. Bwe kakkana buli kimu okindekere. Omukazi ono abala ki? Kakati munnange. Lumu maama yali ava mu nnimiro. Maama ng'agenze kusala ndagala. Kumbe ono yali ava ku luzzi. Kakati omwana ono yali tayagala nnyo maama we abe ng'atambula. Namugamba buli kimu bannyagala nkikolere kuba tolaba. Namugamba naye nange mba ndowooza wonooviira ku luzzi oleete endagala tufumbe. Byensobola okukola mba nnyagala mbikole. Golowooza nti gana maaso ganzibidde. Mama simanyi tegazibye. Kale nno maama yamugamba teweeraliikirira. Amaaso gano tegazibye jjo era alitannaba kumuzaala. Yali alina by'asobola okukola. Namugamba n'engeri gye wanzaala buli kimu mba nnyagala nkole ki? Nkikolere. Mba nnyagala nkuweereze ate oleme kweraliikirira. Nze mwana wambeere wano ate mami we. Baabo. Ate okukata nze amaaso nagamanyira. Oyo. Kale naabijjukira mukazi wattu. Abijjukira. Byonna byonna omwana we. Engeri gye yasirika. Omuntu afudde abanga asirise. Abanga atayagala kwanukula ng'omuyita. Abanga akwewuliriddeko mu bumpimpi. Kale mwana we yattibwa buttibwa. Byonna maama buli wabirowoozaako awulira obulumi bwe bumu. Tamanya ensi lwaki yamusasula bw'atyo kiki kye yakola ekyo ekyamuleetera ensi okuba etemwagala obwenkanidde awo. Twagala kubanga tumanya ku mulundi guno ludda gye biggwera. Yawandiikibwa Naalu Williams. Ekyali ku ntandikwa ttandika butandisi. Kaakati mu kaseera kano kennyini mukazi mukulu ali wano Tasha. Guguno guzze. Bannange Naalu lwaki tondeka bannange Naalu. Naalu munange wumula mirembe abafa beebaka. Gwe lwaki ozuukuka? Abafa beebaka. Abafa nga beebaka. Okakasa abafa beebaka. Ekyatandika butandisi genda maaso mpola mpola sagala bagikunyumereze bunyumereza ate nete. Entandikwa firimu egenda maaso episode 4. Naalu Williams original names. Akwerezanga Naalu. Omuzimu muteesa. Naalu lwaki munange tondeka? Namugamba wano wonna wooli otabuse ofuuse ekirala lwaki? Lwaki tondeka? Oyagala ki? Weerabidde byonna bye wattuusaako.
Kiki kye nakola? Nantume weerabidde bye wakola nantume. Nantume weerabidde nantume. Kaakati nantume ono alina bye yali ayiiya nantume. Yet bwe yali ayiiya teyamanya nti ebintu ebigenda okuvaamu binaaba bwe bityo. Namugamba munange saamanya ne bigenda kuvaamu kufa. Byonna byonna ebyaliwo munange saagenderera. Yategeka ebintu bye nga bwe yali ayiiya, yali agala nnyo ssente. Kati ssente najja ayiiya najja anyiga eppeesa effu. Embeera maama we yesinga omuluma. Maama wange ayita mu mbeera embi. Ekyo kye wankola buli kimu kyonna twali ba mukwano nnyo. Nabeerawo mu mbeera zonna naye nantume kye wakola kyekyo. Lwaki wasalawo okunsasula bw'otyo nantume? Nantume. Efirimu egenda maaso. Katandika kwegayirira. Nantume ennyumba egenda kufundirira nantume. Ekintu kye wakola. Saagenderera munange. Saagenderera wowe. Nantume tolina gy'ogenda kuwonera. N'agamba nantume eno ennyumba egenda fuuka ekkomera. Nantume wano wonna tugenda kufunda mu nnyumba eno nze naawe. Tosobola kunziruka, tolinziruka. Ne bw'ogezaako okubanga onnejjako. N'agamba gwe buli w'ogenda ng'okubanga ogenda nze ngenda kukuba ebigere bibiri mu maaso. Buli step yonna gy'onoyagala okuzzaako ngenda kukuba ebigere bibiri mu maaso. Ennyumba eno egenda fuuka ekkomera lyo, ensi tugenda gifundamu. Tosobola kudduka, tolina w'ogenda kudda, oli mu kafunda kagenda kunyiga. Omusajja essanyu. Olunaku ekirituukawo. Bannange Manya kiddako. Ennyumba yamutta mu kunoonya ssente. Kaakati nno yamugamba nti toliraga bbaawo ssanyu. Era buli w'onooyagala ng'omusajja wo okubanga ogenda naye mu kikolwa eky'eŋŋoma tolikuba bugoma. Buli w'olikuba obugoma oliwulira enkaayana. Tolikwata ku ntongooli, tolisuna ssekitulege. Olikiwulira bw'oli kigeza. Mange lyatonyezza n'agamba buli maziga maama wange gaatonyezza ng'akaaba olw'okuba namuleka anti nze nali muweereza. Ogenda kulabika ndi ofunamu emirundi ebiri. Buli liziga ligenda kuvaamu obulumi nga bukubisiddwamu emirundi egiwerako. Kaakati munange baba baagira. Munange saamanya. Saamanya. Nantuma omuwala ono yamutta atya. Nantuma omuwala ono yamutta atya. Okusembayo ku nsenyi. Njagala weegendereze olabe. Nantume talina buddukiro. Bamugambye wano waali yalowooza yajja ku bufumbo, yajja mu kkomera. Omuzimu ne gutambula. Omuzimu ne gutambula. Firimu egenda maaso. Njagala weetegereze. Kaakati tuddako eri kalinsambulira. Kalunsambulira yuno ye mitawaana, ye nannyini kuleeta bizibu. Ye nannyini kuleeta bizibu. Buli kaseera aba ayiiya mitawaana gy'akkula. Njagala weetegereze. Bannange awunyiza kagoye n'awulira amaddu mu mwoyo. Kati awulira ayagala ku omuntu ali mu kunaaba naye omuvubuka ono n'alyoka alingiza alaba amawano, ali mu kulingiza alaba amakweno. Kali kumbe nancuti n'akalengera. Kati akavubuka kano kankola ebikolobero. Sebo kagenda maaso n'ebikolobero byako naye n'abavubuka lwaki naye tebakkuta? Lwaki bagenda maaso ne nkola zino ezitategeerekeka? Lwaki bannaffe bano n'amulikoodinga
nanchuti sirika jangu wano nkusanze olingiza olaba kyobadde okola kati ngenda kuwawaabira oba si ekyo mpitaako gwobadde olingiza ngenda mugamba oba si ekyo jangu ne bamuwalabanya kakati tugenda okuddako ewa Tasha gwe tumanyi nga Nantume amanya g'amatuufu okubanga gye yadduka ku kyalo yakola ebikolobero bingi nnyo omwagendera n'omuntu kati atandise okululuma firimu bagiyita gululuma gugwo muzimu kati ng'apakira tegunnajja gwamugamba kyonna kyewakola togenda kuwummula mirembe mwene ensi togenda kweyagala ogenda kukaaba bukaabi ojja kukiwulira efirimu egenda maaso kati afuluma ayagala kugenda omuzimu we guba guli mu nnyumba gwamugambe wano okkomera byakusooba kati asooba kyenyumanyuma nga komando adde emabega asooba ayagala fuluma adduke kumba okusooba agenda okwetegereza ng'ali mu ttale ali mu nsiko waawe oyagala kukola ki owulire oyagala ate oluyi mpaka munda gwamukuba oluyi mpaka munda wowe maama ndeka maama nze ndeka nvaako wowe ndeka nze nga yeewalula bumusabudde oluyi efirimu egenda maaso oyagala kudduka oyagala genda olowooza osobola okudduka olina gy'osobola okulaga Nantume giwonye bamugamba talidduka ne waaba ayagala talina gy'aliraga kakati nagamba ne wolowooza ku kyakudduka mba nkimanyi kyozzaako nagamba nkulye ebigere bibiri mu maaso kakati dda munda omuzimu gwamugamba talirya kamungoye ak'omungoye talikalabako talikalyako Nantume yatta omuntu kati omuntu wuno afuuse ekintu kyongedde okutabuka Nantume wetu ne gutema efirimu egenda maaso waliwo gwe bawalula jangu omanyi mulina nnyo olugezigezi jangu yugwe jangu kati bamuleese leero akoze ekyate ndeese ekingulingo kyo aleese ekidoofu ekyadoloka kiiki ekidoofu kyadoloka munakoba nkyadoloka kibulako kuyiwandeke kiikyo yatandise emize gy'okulingiza bamugamba alingiza okumanya omwana ono talina oba waya ntuufu ku mutwe alingiza abali mu kyo yalingiza ali mu kyo kati otandika otya okulingiza omuntu ali mu kyo bannange ng'ali mu mbeera ey'okubanga afuluma kati ono yamugamba nze sina kyembaagaza n'akwata essimu n'agimuwa ne bajjamu password asiimulemu vidiyo oba si ekyo ate ogwo omuze gw'okulingiza ssebo guyinza okutwala kubeemuruka ne bakuwawaabira n'otandika okuwengazi laba bw'atunula omwana oba yabaaki atunula obanga gwe baazaalira mu kaleega lengera bw'atunula omukozi w'ebikolobero laba omukozi w'ebikolobero bw'atunula aleseseo yeegana ne waba alina kyakoze alagenda ti ye kyakoze kiyita kirabamu makulu ye alaba talina kyakoze era alaba tewali kyakoleddewo ddala
tuyagala kufuuka mama wange nti omu yamugana saagala tofuuke maama mbombuulirira nnyo weefuula omugezi ate nga nawe amagezi tolina oliki ani gwogamba atalina magezi lwaki naye mwana gwe weefulafula mbu simanyi olowooza lwaki ogamba musina olina ekera onvuma obusiru onkubye enkukoze eki lwaki onkubye ate jjukira nonono naye ati emiwunyo kayinza omwefuulira ne kamukuba yamugamba gwegenda maaso n'okuga nti nze ndi wa mise mibi gwe tolina mize bibi oba yuka wano buli wamu ozungu okasuka engulugulu ozize n'ozize eri kyogamba gwe simanyi kyokola kale nsonyiwa nkusonyiwe nange tomalaga bintu byamagwaganekubyakubya owulidde biki ebinze bekitoddamu kubeera ngaokubiriza bintu nga bino nesonyiwa balwanye tonyiiga nno tutegeeragane yatambula yeeyongeddeyo kaloboozi musajja mukambwe ennyo mu bikolwa bye kyokka ng'atambula nga atalina luyingo baakamuleeta kati ava mu mitawaana ze yakola emirala ebizibu biri wano essimu ye kasita leero agifunye kakati munaye bwe tuva eyo nanca nange ennaku zino siwulira bulungi kati nagambye kamwendeko mu ddwaliro nfune ku ddagala ni maama si kirungi kutambula wekka kakati mukazi wattu abadde avaako mu ddwaliro ng'asinkana nanca nanca ono yali mukwano gwa muwalawo omugenzi era baakula bonna n'amugamba munange tewali buzibu maama nange ndi muwalawo afazaali embeera yonna eyinza okusuula mu buzibu mpita n'enkuweereza n'amugamba munne nalowooza nti olina byokola ebyenjawulo n'amugamba munange mba nyagala obe ng'ombuulira nange nsobole okukuyamba jangu gwe nkuwerekere kyava amukwatako mbadde mmanyi ogenda ku maduuka kwe nedda kansooka ate nkutuuse saagala genda maaso obe ng'otambula oyinza ofunirawo obuzibu tugende nkole ki tugende nkuwerekere nkuzzeeyo waka nga naalu okama ati wakula fendi munnange maama buli waawulira omwana ono ng'ayogera awulira nga muwala we naalu eyafa balina engeri gye bafaanaganya amaloboozi nandikoze ntya nga toli n'agamba nti munnange nkwebaza okunnyamba obutakoowa weebale kumbeererawo kaakati tugenda okudda eno waliwo abali mu mukwano laavu nnyingi laavu eri paabo sajja mukulu bagenda maaso bali mu kunyumirwa naye ng'ajjukira omukyalo ono okubala eyamuwasa olowooza yali akutteko omungoye kyava gy'essimu agenda okugjayo essimu ogenda okwetegereza azimu amesonga azimu wunaze kati ate omwami aba tagulaba jjukira gwamugaana okuba mu mukwano efirimu egenda maaso njagala weetegereze kati olowooza kamera egulaba abadde ayagala gukuba ekifaananyi akiraga omwami kati ekifaananyi kiraga kateni yokka essimu tesobola kulaba muzimu kamera tegulaba ne gudda mu kisenge bageza ne bagalamira okkuba emiggo teri kulya kamuntamu bamugamba omusajja babeere bonna naye kasita akwata kabega ojja kukiraba kati tateredde birowoozo bitambula tateredde njagala weetegereze efirimu egenda maaso efirimu egenda maaso kakati munange tukwate kube ne tujja tudda ewa muzibe abantu bafiirwa abantu ne bagaagundi yafa nga bamujjukira
omanyi wale bagamba okufa tteeka naye ne wabaawo n'obulumi owulira nga tebukoma. Omuntu afa essaawa yonna naye afudde ate kyekikulu. Obulumi bw'omwana we yamusuubizanga n'amugamba maama bwe naasoma n'enkula n'enfuna omulimu munnange ŋŋenda kufuna essente nkutwale bakulongoosa amaaso njagala olabe ku nsi. Omusana owulira mu gwokya naye njagala olabe ku kitangaala kyagwo. Byonna tewali byaba. Biseera ebisinga omuntu aba n'enteekateeka ze okukola byonna by'ayagala akole naye nga ne Katonda alina pulaani ze endala. Yamugamba yali ayagala akulabirire. Ennaku maama emutta nagge bamuyita Nalubega Fiona. Tumulabe mu firimu nnyingi nnyo omukyalo ono ng'atuzanyira muzanyi wa Lulango. Naku emutta awulira afa. Wali obaddeko mu mbeera n'owulira obulumi munda mu ggwe ng'owulira n'okwabika oyagala ng'owulira oyagala kwabika. Omwana yamuweerezanga yamukolereranga buli kimu. Yamukoleranga buli kimu. Namugamba kakkana. Mukazi watwafa. Obulumi bw'omwana tolina minzaani kuyinza bugiraageranya. Naddala maama eyamuyonsa awulira afa. Mwana yagenda bagenze muwa basale agenze kusoma naye bazza mu mayiti. Bazza mayiti ebintu si byangu. Kazi wattu bazza mayiti. Buli lunaku obulumi bweyongera. Buli lunaku obulumi bweyongera. Yamugumya namugamba neekakkana. Buli wakirowooza amaaso yenna gamuzimbye gamutwakadde mukazi wattu galinga gannawolofu ganaatera kutwakaala kubuukayo. Ye omuntu eyagenda nga mulamu. Omuntu eyagenda nga mulamu nadda nga mufu. Omuntu okufa kwegamba bwekityo kyeyonoonere. Yagamba apaana. Yagamba nedda. Yamugamba neetofaayo. Kama Katonda waali manyi bw'owulira. Oba kitegeeza nti omuntu ali obubi era yabonerera. Omuntu ali mu mbeera eya wansi yatakwatibwako kiseera yalina okubonaabona. Efirimu egenda maaso. Njagala kumanya twaga tumanyi ddala gye biggwera. Namugamba nenja kuweereza. Njagezangako okuyamba mu kyonna kyonna ekisobose. Namugamba saagala weeraliikirire kubanga nange wendi era nja kusigala nkola ekyo ekiteekeddwa okukolebwa. Munnange nkwegaridde kakkana. Yamusaba aleme kaaba. Kyekinaddirira kyetujjukira mu episodes ezinaddako abadde Nalu Williams nga Nalu, Nikki nga Nicola Soketa, Nalungi Angel nga Tasha. Abankuumire.